okuvaako saidi z'Embale Miranga Myerere ebyali e Masaka nga bwomanyi Gravity yalina ekivulu ekyali e Lugogo kyamulaga nti ebinaddako biyinza obutatambula bulungi wabula ye n'alemerako n'agamba ayagala obbalagako we yatuuka e Masaka gyali Miranga we yamanya nti e Masaka kiganye ekyekyotera ne bakikyusa nga 21 bwe bakikyusa ne kigenda Embale enteekateeka y'Embale nayo yagudde butaka olw'ensonga baalabye nti ekivulu kino kuba mulimu ebyokuteekamu bingi ne balaba nga Gravity ayinza okuba yakwata mu masannyalaze embeera yali e Masaka yabalaze nti ate Embale kiyinza obutasobokerako ddala olw'ensonga nti poliisi omutegesi yagamba eyali mu nteekateeka eno agamba nti ebbaluwa eva enaggulu yali erina kutuuka Lwakutaano ng'ekivulu kya Lwamukaaga agitambuze mu ba DPC baani bagikoonemu ne balaba nga biyinza obutatambula bulungi obulango baali babutaddeyo saidi z'Embale eyo ne babugjayo kyapu ne bagamba ekifo tuteekemu ssente z'okupangisa ssente ze tunaawa abayimbi abanaava e Kampala bajje bayimba Embale ne balabira wano ne bagamba ekyali e Masaka Gravity n'agamba ekivulu n'akijjayo ne kibeera bwe kityo nti abantu b'Embale embeera bwe yatambudde bwetyo tuba tukyali awo ate omukulu Mickey Wine n'agamba e Masaka Gravity yakola atya abantu baagaana okujja lwaki yateeka mu kifo kikyamu Mickey Wine bwe yawuliriza eddoboozi lye baamugambye n'agamba kaseetinge ku Kiyovu kati nno nga 29 ku Sande Mickey Wine ali ku Kiyovu agenda kitambuza bapromota okuvaako Embale batubuulira abamu ku bannamawulire okuvaako Embale baatunyonnyodde nti Gravity yabadde tayinza kutegeka kivulu Mbale olw'ensonga ekyali e Masaka baakiraba ekyali e Kayonga nga tebasobola kunyiiza bantu balala bwe bajja okubukinga gundi adverts on radio. So it is actually true, it is not happening. It is not happening. It was confirmed by Nikki Promotions, I think on Wednesday. That is when he confirmed. So on bwe bajja okubukinga interviews, I think a month ago ne weeks ngazizo. I mean okubukinga adverts ku radio. Yali dana nabatanze, and then some other guy bajja okubukinga adverts. Then basasula navaawo ne bagenda. Then after some time Nikki Promotions nankubira esimu nangamba Mr. Ebinu. Yes. Nagamba he's been contacted by Gravity okuba nti amuyambako okuorganizing wano ku ground wano. So basically it was more like Nikki taking over the event. Event yasigala yani ya Gravity. So Nikki bwakibeeramu ne batandika okukolayo ne batandika okuteekawo posters ne bakyusa n'akalango nga kalimu sponsored by Nikki Promotions and BAM Shopping Center. Ne katandika okulwaninga. So on I think on Tuesday Nikki calls me. Yes, Tuesday Nikki calls me nambuuza naye osubira omusaya naafuna abantu nemugajja kufuna. But of course buli omanye bize bibaawo Gravity yali Lugogo Kigaana n'agenda Masaka. Aya basi promota yabuuza omukozi wa radio oyo Embale eyo n'amugamba Gravity anaakola n'amugamba ajja kukola. Promota abula n'agamba olaba ekyali e Masaka ekivulu tukisazeemu kubanga ekivulu bw'okiteekawo abantu ne batajja kati ez'abayimbi yazisevinga eza kanso eza poliisi n'ez'ebidongo okitegedde ulira Nikki bwambuuza namuga ajja kukola nanga nedda eno weevu si nungi kiyinza okukola ki omusajja kituufu alina amasannyalaze naye byagenda ne bimutakakaawo embeera yatabuseemu. So on Wednesday Nikki calls me nangamba manyi Ibra tetugenda kukola ki embagana ya Isma Amina tetugenda kukola ki tetugenda gikola omugole yalwadde nangamba omugole so yes njogera ne Nikki na we had a conversation nenziramu nembuuza emirundi mu nangamba njagala ojjeyo obulango kuki ku radio nenziramu nemubuuza Nikki oli serious
nangamba nze nkugambe gyeyo bulango kuki twalabako ne driver awo ng'etandika. that is I think on Tuesday Tuesday that is when they did the drive. So bwe mara okuyita mu yali n'okweyongera paka leero singa drive weri. But of course Nick n'atuuka n'agamba guntegenda kukola musajja agenda yingira mabanja mangi. Of course ne babanga basazizaamu show. So on that day I tweeted nali maze okugana ne mubuuza emirundi nga mukaaga ne mubuuza Nick oli sure nangamba ndi sure sho tegenda kukola ki. Ndowooza ogawulidde agavuddeko embaale weekend Gravity yabadde alina okubeera embaale mu kusookera ddala ekivulu kino kyalina kubeera kyotera bwe baalabamu ne bagamba kinaaba kitya ne bakyusa ne bazza embaale bye baalaba ekyotera bye baalabye embaale ne kigaana. Gravity bamaliriza ebivulu bye bwe bityo ne bitambula nga embaga ya Amina ne Isima bamaliriza baawukanye kubanga